Ezra Suruma ng'ono yali ko minisita y'ebyenfuna era nga y'omu ku babyamagezi eri Pulezidenti Yoweri Museveni. Olunaku lwaleero akwasiddwa obuvunaanyizibwa mu butongole okukulembera Yunivasite y'e Makerere nga Chancellor. Suruma yadidde Profesa Mondo Kagonyera mu bigere era ng'ono amaze mu kifo kino emyaka 8. Abakulembeze ba yunivasite y'e Makerere omuli amyuka akulira yunivasite Profesa Dumba Sentamu ne ssentebe w'akakiiko akafuzi Engineer Charles Wana ATM baaniriza ekya Suruma okwewa obukulu buno. We are confident that he will assist Makerere University to improve its financial situation which remains a major challenge. University management pledges to work with Professor Suruma. Your deep understanding of the workings of government should also help you to articulate Makerere's challenges at the right time in the right forum. Professor Ezra Suruma asimye obuvunaanyizibwa obumuweereddwa era ne yeeyama okusitula omutindo gwa yunivasite eno gye yasomesaamukko mu myaka gy'ensanvu. I accept the responsibility to contribute in every way that I can in order to take Makerere University to higher heights than I found it, spread its fame wider than I found it, and strive to leave every aspect of its existence better than I found it. Ye abadde akulya ettendekero Profesa Mondo Kagonyera ayogedde ku bisomooza yunivasite era bw'atyo n'asaba gavumenti okwanirira munne Profesa Ezra Suruma okumalawo ebizibu bino. The finance together with the improvement of the welfare of the teachers and other workers. If these people cannot put food on the table for their families, they can't do a good job. Yesa Minister Ruhakana Rukunda yeeyamye nga gavumenti bw'ejja okugenda mu maaso ng'ewagira yunivasite eno nga kw'ogasse n'okwongeza abasomesa ensako omwaka ogujja. Government also committed funds to increase the salaries of other staff effective financial year 2016-2017. Professor Ezra Suruma y'owookusatu okukulembera yunivasite eno nga si mukulembeze wa ggwanga nga bwe gwali mu kusooka. Abalala bagikulembedde mu kiti kino ye Profesa Apollo Nsibambi ne Mondo Kagonyera. Ono omukolo gwagenda okusookerako okukola kwe kutikkira abayizi olunaku lw'enkya. Suhail Mugabi, NTV, Akawungezi.